Muli mutya bannange kasubire muli bulungi olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero tuyina stories ssatu ze tugenda okwala tutunuulira. Tuyina story y'abakozi ba Baba TV abeeridde omugugu kubitambula ku bigenda maaso. It's a developing story. Tugenda kuba twogera ku mawulire ne challenges ze gayina essaawa eno ne mainstream media ebimu kuffe bye tulowooza byesobola okukola okubanga esigaza balance ne bange kyasobola okubanga operating kubanga challenge jezi ebintu egeri gye bitambulamu ne competition gye vugeza ogenda kulaba nga okusomoozebwa kugenda kweyongera okuba okw'amaanyi kuba kati eyina competitor ku social media ne internet nti omwana bw'otomusasule bulungi ng'asala ddeeri. Tuyina story ya Lilian Mbabazi waliwo Saga y'okuba nti baalandiro lyagala mugoba mu nju. Bingi bye tusobola okuyigira ku story eyo ne tutagitunuulira butunuulizi just egende tumalirize nga tugenda kuddamu tufune cases ezimu maaso awo. Tuyina story endala nga enekwata ku image rights ez'omukyala Nantume Maureen yavuddeyo n'agamba ayagala kusuwinga companies ezitunda beauty products mu abakozesa ekifaananyi kye nga temukkiriziganya nga tabalabangako. Waliwo kye bayita image rights kyemulimu kuyingirira asobola okubajjirako ddala akasente akalungi. Wenna creative ali eyo nawe osobola okutuula ne tumenyaamenya story n'omanya gwe kiti oyinza okufuna mu image rights zo. Omukutu Kasirye Adam Card Official YouTube channel kw'oba oyina okujja n'osubscribe nga n'onyiga kade ne tuba nga tusobola okuba nga tutambula ffenna mu content yono gwe tuba tugenda ng'okola ng'akola ki ng'agattako. So tutandike ne Baba TV olunaku lwaleero agali ku street abakozi ba Baba TV besuddemu beeriddwa omugugu beekalakaasizza nga bakiraga kigambibwa bamaze emyezi munaana nga tebasasulwa. Kitegeeza ki kino? Si eno media house esoose okuba n'abakozi ne beekalakaasa olw'okumala ebbanga eddene nga tebasasulwa. Twalabako TV eyali ezzaawo oba ekyaliwo CTV, twalabako ekyali ku STV ewa SK Mbuga. Tulabyeko bintu bingi media ezene ebeeramu challenges nyingi ezo ezabannamawulire okuba nga tebakola ki nga tebasasulwa. Okitegeera? So Bure Gabriel muwandiisi wa Daily Monitor ayina ekintu kyeyali ayogerako documentary gye yali ayagala okukola gye bayita Journalism of Transport Refund. Bure yali ayogera ku bannamawulire abatuuka ekiseera nga kampani tezisobola na kubasasula genda ku press conference, tezisobola na kubasasula genda mu bivvulu by'abayimbi, tebisobola basasula genda ku launch za product ez'enjawulo. Bagenda okutuuka eri nga bannyini product ate be balina okubasasula n'obasanga nga basimbye layini buli omu afunayo transport refund. Kati kitegeeza nti omwana oyo anadda mu newsroom tagenda kukola mazima ku byabadde eri, agenda kufuuka PR kubanga yandiyetaze kampani eno okubanga buli weyina activation yemuyita ate nga esobola omufacilitating kampani gyetasobola kukola kikukola. Kati n'akiyita Journalism of Transport Refund nti omuntu agenda kubanga akola ng'akolera transport refund yoyo kubanga akimanyi omusaala gwo tagukola ki tagulina. Okitegeera? So ekyo nekibanga kikyalenginga nnyo abantu bakitwala ng'ekyokusaaga naye nga kya tabu. Media eno giraba mugiraba ng'ekyokusaaga ne media emira ya society nti omuntu yenna ayagala okumanya ku Uganda n'okujja e Uganda n'okukola investment decision n'okulaba kyonna kyeyandiyagadde okumanya e Uganda bw'ana agenda n'ateeka mu Google nti Uganda ebimu ku bijja okumuleetera ze feed ez'amawulire bwe butambi obwa vidiyo obukwatibwa bannamawulire ze media platforms ez'enjawulo z'ogera biki. Bw'aba ayagala onoonyeza ku business ajja kusooka era asikola bewe wanga monitor webe ina kolomu ya business zijja kujja zivisioni zaani ne TVs ez'enjawulo. Kitegeeza omuntu yenna ayagala okubalaba n'okusalawo ku kiki kyayinza okukola nammwe kyekimu ku bifaananyi mwakola ki mwabalabira. Kati olwaleero abantu abo bwe baba nga bakolera bali mu Journalism of Transport Refund nga bo balipootinga kusanyusa abawadde transport, kitegeeza challenge gye tuba tuyina nnene nti omuntu yenna anaatukeberako ajja kulaba ekifaananyi ky'enjala kuba abawandiika bayala bawandiisa busungu nti bakoze nyatira end of the day naye tebakoze eki tebasasuddwa. Creativity efudde nnyo mu mainstream media nti olwaleero ojja kutunuulira nga okuyiiya kutini ono kyakola oli kyakola tetulina niki market za njawulo zetuprovokinga lwa nsonga y'omugagga olutandika TV aba ayagala kutandikirawo okukola kubanga ebiseera ebisinga oli asobola n'okufuna license ya TV naye ng'ate talina bukakafu bulaga nti asobola ogirabirira okumala ebbanga paka bw'eneetuuka ng'ekola ki ng'ewa profit. Kati ebiseera ebisinga ekyo tekyandibadde kizibu singa obadde oyagala obuyiiya ng'abayiiya obasasula. Ne bw'obanga abayiiya tosobola basasula tosobola kuba affordinga
Talent will always go where it is appreciated. Baba dia kuva ko batambule bagende wa bagende walala. Kyovola babasinga abawulira nti bakoze mu media ze Uganda nga talina dia kya sobola kweyongera bamaliza bafulumye. Abana visa bazirina abambali mukuzinonya sawa yonna bagala kutambula bakole ki bagende. Lwansonga okusimibwa okwabona ddala eyo gye bakolera gye bakola ki kutini. Mainstream media no tujidiscussing zenyo nga tujigezageranya ne social media. Nje nsigala nsigaza standi yange mainstream media kya ina chance e beatinga mu Uganda over social media lwaki. Internet coverage yaffe tennaba yakabi. Nti ogambe nti buli wotuuka internet weringa nnungi nedda. Kitegeeza abaagala okumanya ebigenda mu maaso bakyetaagira ddala mainstream media mu bitundu ebyo. Affordability ya smartphones si buli omuntu asobola okuaffordinga okuba ne smartphone. Tosobola kukozesa internet nga tolina smartphone. Kitegeeza obanga smartphone tosobola gifuna ne data asobola okubanga kisobola okubeera ki ekizibu. Believability okusinziira ku story ku society mwetuli. Ekyayina abantu bakyayina okugikola ki okugikkirizaamu okwa waggulu. Bwe tutuuka ku accessibility biki bye basobola okuaccessinga bye tutasobola bingi. Nti olwaleero nakugamba nti omwana asobola okuba naaga ow'ekitiibwa Katikkiro. Nze bampita Douglas Lwanga okuva ku NBS TV. Namuwuliriza okusinga wanawuliriza Kasirye Adam okuva ku social media. Nti ow'ekitiibwa Nambooze nze bampita Natalia Ozi okuva ku Sanyuka TV. Abajja kumuuliriza nnyo okusinga ki kitegeeza balina exclusivity eyo gye bakyasobola okufuna mu bantu ab'amaanyi naye obuzibu obuliwo bwe babatuukako ate ebibuuzo oluusi babuuza biba tebikola ki biba tebigatto kitegeera so kitegeeza tuba tuteekeddwa just kuji rehabilitating ebenga ekola ki ng'etereera ekirala n'omuntu yenna agaba license eza media abantu b'ogabira license kyetaaga tuteekewo emitendera ng'omuntu ateekeddwa osooka okulaga obujulizi nti asobola okusustaininga media platform eno okumala emyaka etaano neba tennayingiza kubaga amazima kisobola okutwalira emyaka etaano nga tennatandika kuzza wabula ng'ate olina okuba ne b'ofasiritatinga ne by'ofasiritatinga ebyenjawulo ne biba nga bisobola okuba nga bikola ki nga bitambuza naye awatali ekyo kitegeeza tugenda kubeeranga n'omulimu nga gw'amaanyi mu nsi yonna gulabibwa nti gw'amaanyi abantu balabibwa ku mativi nga b'amaanyi naye ng'ate babatuukako banafu nnyo nga be basinga n'okutukubisaamu ebiki ebituli omuntu akwata omwana n'amuleeta mu kamera ng'amuwadde kamera amuwadde empewo amuwadde n'omuzindaalo nga tamusasula talina njawulo na muntu akwata mujasi n'amuwa mundu n'amugaa kati emundu yo gwe musaala gwo agenda tuuka ekiseera nga platifoomu kamera ne microphone gy'akozesa ng'omusaala nti ajja kuvuma abantu bamusasule ajja kuwaana batasaana kuwaana bamusasule ajja kwogera ebitagwanidde kwogera bamusasule nga kiri ekya transport refund kubanga akimanyi talina kirala kyasobola kufuna kusingakoowa kusingakaawo okitegeera eyo developing story tugenda girekaawo tubenga tutambuza story endala tujja kubanga tujja genda maaso n'okubawa update ku butya weena abeetuuse. Then mu story yaffe ey'okubiri endala tuyina omukyala Lilian Mbabazi. Lilian Mbabazi ono atamumanyi yali muyimbi mu group gye bayita Brothery. Brothery yalingamu abawala basatu baava mu Coca-Cola Popstar. Fenon Records n'ebakwata n'etandika okuba managinga nga ku bakyala abo abasatu kwaliko Lilian, Jackie Kyandiru ne Cindy Sanyu. Oluvannyuma eno mu maaso nga Cindy Sanyu avuddeko waliwo eyajja n'akubako ekicubawo Maya, ye teyali muyimbi nnyo. Yali asobola kulabika bulungi na kuzina. Era Maya simanyi na waje yabulira naye nga naye yaliwoko. Abantu bano bazenga bafacinga challenges ez'enjawulo okuva ebava mu Brothery naye abamu basobodde okulwana ne bayitawo kati nga Cindy alina bwe yajja abaddeko mu ntalo z'omusajja ate ebifaananyi bye eby'obusegu bifulumye ne n'asigala nga fighting the throne abanga alikola ki aliwaali. Eyaddako okufuna a piece of the cake mu mainstream yali Jackie Kyandiru drug addiction ye na biki stories zonna mwaziwulira paka bwe bamujja mu bantu be yali amanyidde ne bamwa isolating ne bamutwala gye bamutwala n'abanga asobola okudda ku bigere bye. Olwaleero omukyala gwe bayita Lilian Mbabazi naye ali mu kufacinga challenges ez'enjawulo nga zino ziva mu kuba nti ndowooza alina w'atuuse ng'alemereddwamu mu kubanga asobola okukola ki okwafoodinga obulamu nga bwe butambula. Lilian ono story yasooka n'efuluma emabegako wali nti landlord ayagala mugoba mu nnyumba lwa myezi mukaaga tamusasula naye nga wawulira n'akasente kamubanja kangi kitegeeza ennyumba yakabeeyi muko okitegeera so Lilian Mbabazi za kyenyinza okumuwamu ng'amagezi. Lilian Mbabazi take a step back. Tamuko kubigere obenga ddake mabega katini. Ekisooka endweyo ne bwoba ofunye omuntu ng'akuwa offer okujikusasulira. Kitegeeza nti wotuukidde wano ng'ekulemye n'etuuka mu eri ebbanga lyonna
eba ya bei nyo kugwa kusinzira ku nyingiza ye yakaseera ako omaite kuba kunafuya ne kuba kutuka kaseera nokiriza noganti ne kino kirai kati ya bei nyo kukikunze kanze kakanyemu ko so Lilian nitamuke ebigere emabega ndio inza nokubanga ofunye omukisa ntio lya agalo kusasulira enju yonna notesa nerandiro dino mugaye kiriwo kitufu kankuweko hafu enyumba njivemu hafu enyambo okubanga ambako wenjiteeka okubanga nziza awo bulamu nkakanja kujja kusasule ne mukole endagaano akakasente nokafuna nobake kyakyo kasamu ebisale bisinga osobola okubanga obadde otambula bulungi nobanga wali mu nyumba ya mitwala ana nojivamu noyingire yo bokaddo bubiri singa time etuuka notuuka ngetandisa okukalubiriza ekimu ku byoyina okukola kwe kusala expenses abasajja babira wawo nakera ku matya enyumba najivamu naddayo mu rooms ze bbiri nakwate moroka babadde ya beyinge enwa nyo najijjawo nagule enwe empola nakwata bino byabadde nabyakwewunda perfume biki byabadde spending irako byonna nabikakkanya nabanga asaze expenditure ye nabanga ati osobola okola ati okusavinga kasente kubawo osigalango yagala okutambulira mu life eri osobola okwesanga ngekizibu kyokuba nti toyina zosobola kusavinga kubanga uli obula mbabwa bei atenga oba tokyayingiza kutuuka kuki ku mutendero ogwo so na mwanyi na Lilian Mbabazi ekimu ku byoteekeddwa okukola kwe kutekinga step back teri agenda kujja bomara okutekinga step back then otandika okurivising ebintu ebyo byosobola okutereezaamu n'engeri gyosobola obitereeza ekirala bwe tubanga tufunye ebizibu ebyo ebiseera ebisinga frustration ne gye bikuwa depression gye bikuteekamu oluusi eba eyagala okwefaananyiza ka addiction ebiseera ebisinga omuntu okugiwa natasobola kubonera gye yalwalira ateekeddwa okuvaako gye yalwalira addeke ewalala ntegeeza ki Lilian ateekeddwa okukyusa saako z'abantu mwatambulira abeeko saako z'abantu abalala batambula nabo abasobola omugattako ebintu ebirala amagezi amalala n'ebintu ebirala byebasobola okumuyambamu ebisobola okubanga bicontributinga kwani ku ye nti olwaleero ojja kubeera mu saako nga bakumanyiira nti ovuga benzi nga kigenda kubeerera kizibu batuuza perception y'okuba nti ozeeyo mu Toyota bw'obanga toli comfortable napo kibatuuza kitegeeza oteekeddwa okukyusa saako eyina less expectations of you oyinza okuba badde n'abantu nga bo bakumanyira nti perfume weekubaza akakadde nene otuuka ekiseera ng'ozeeyo ku ya mitwalo 10 ekimu ku byoba oyina okukola kwe kukakasa nti okyusa audience y'abantu b'otambuliramu n'oba nga togenda kuba nti okompitinga n'abantu b'otasobola kompitinga nabo ekyo n'osooka okita noddako owa noddako emabega kigendera ddala paka ku ngoye z'oyambala n'entambula gy'okozesa n'ogamba nti kaakati ndi wiringi okwetegereza ki ekigenze obubi kanzireko emabega neetegereza ate ebiseera ebisinga omuntu bw'atambula n'attaka ebigere n'adda emabega aba afunye vyu eri beta okusobola okulaba kati ku luno wenkomawo mpita aba naki ekyagaana jjukira oba otuuseeyoko ng'okimanyi naye n'otegeera nti ekiŋŋaanya okweyongerayo nina weekubya ekisenge wano bwewati naye kanzireyo nkole ki neetereeze okitegeera so ebiseera ebisinga tugenda ne tulowooza ne tusitiikinga nnyo ku kintu ekiba kyatuleeta mu industry n'ebiseera ebisinga osobola otuuka ng'ekyakuleeta si kyeki kyakolera olwaleero nsobola okugamba nti Lilian Mbabazi asobola okuba nga kigenda mutawaanya okuzza kaliya ye ey'okuyimba naye ate alina ekintu ekirala kyasobola okukola Lilian Mbabazi you have such a nice voice osobola okubeera a very good radio voice tekitegeeza nti genda ku radio osobola okuinvestinga mu gadgets n'otandika podcast yeeyo ebbanga ly'omazeewo experience gy'olina na buli kimu emboozi olina nnyingi ey'okunyumya emikwano gy'osobola okukyaza obukyaza ku podcast yeeyo nga gyansa gyankizo olina mingi egy'okuleeta n'oba ng'osobola okukeera ku makya n'ozimba YouTube channel yo Spotify na biki that is a very big source of income oba ogizimbye kati ate gw'oba totandikidde ddala ku zero olinamu ku maanyi g'otandikisizaamu agaaki aga Lilian Mbabazi okitegeera podcast bw'ejjanga ekula osobola n'okukola n'otandika mu ka studio ke kamu ng'orekodinga audio ads voice over adverts ng'ozikola ne representinga ng'abantu bakimanyi nti ebimu ku Lilian byafokasingako ye podcast ye eri mu kutambula ennaku zino then n'okubeera voice over artist n'oba ng'osobola okubeera voice over artist nga gigi bazireeta nga bakimanyi gigi ejja kujja ng'ezitawamu lwa nsonga oli akimanyi Lilian Mbabazi alina potential esobola okwedirectingira direction ya kalango kange n'embasi mubaddeeko ate ekya Lilian Mbabazi is a big brand ate abadde proven nti ebyamaloboozi n'okuba nga asobola okuyiiya si bintu bizibu ku kikuye kati bwe kigattako na kino kati abo bennyini mujja n'ogenda n'okolera voice over mwe muba ne bakira nti b'osobola okuba ng'olangira nga bakuwaza endorsements ez'enjawulo ekya Lilian Mbabazi osobola ofunayo abantu ne mutandika okukolaborate nga bannaye mu nsi muno mulimu kye bayita art funds ez'enjawulo Lilian Mbabazi osobola okukira ku makya ne mutandika foundation n'omuntu yenna asobola okuyambako okukwasizaako nga patina nga okola vocal training n'otandika music school ng'osomesa abaana abato maloboozi music na biki okubanga osobola okubabangula basikiri nga babeeko ebatuuka
organization nyingi ezifundinga skillingi, organization nyingi ezifundinga music, academies nyingi eza music esobola kubanga ozipitchinga nezibanga sobola kubera ba partners bo kubanga you are music yourself. Kitegeeza kyakuleta mu ndongo ekuba kwali kuyimba, osobola okubanga siku ogenda okuyimirirako kati okuddaabulula, ogenda kukola podcast yo, establishing nga voice over nga gwe mulimu ogumu kugyokola, then otandike n'organization yo ng'osomesa kubanga okusomesa, you are tested and proven. Edinya brand weri nene ya amaanyi besobola okukola. Ne bino byonna okubyetegereza obulungi, oteekeddwa okukyusa ssaako mw'obadde owangaalira, otandika owangaalako n'abantu abalala abasobola okuwa ku birowoozo ebipya n'okuwa ku ndowooza empya n'okuwa chansi y'okuba ng'otandika starting over nga tebakola ki, tebakujajinze. Okitegeera so si gwe asoose okubeeramu ekyo, ate si gwe agenda osembayo. Bangi tubibeeramu n'obivaamu n'obiddamu n'obivaamu, nati the end of the day tuba tunoonya ansi esembayo w'owangulira n'obeera comfortable ng'otuuse. Kati bwe baba tonnatuukawo, then kitegeeza hasa ekyagoyenga ono kitegeera. Otekingamu just a step back, noma nati ojja kudda buto nga ndi fresh nze ng'amaanyi geeyongedde. Bwe tuvaawo, omukyala Maureen Nantume ndabyeko ebitambula. Ayagala kuwabira beauty companies ezikozesa ekifaananyi kye nga tezimusasudde. Anze nnina ekirowoozo nti oluusi tewandisoose na kuzirabula. Wandifunye bufunyi looya, n'ofuna accountant, n'ofuna tax consultant. Ne bagenda ne bakola research ku makampani ago, bi products mmeka ze gataddeko ekifaananyi kyo, zizza zitya, ne batunuulira tax returns zaabo ne bamanya ennyingiza yaabo. Ogenda obatwala mu kkooti ng'omanyi ne sente ez'okubasaba kubanga ekifaananyi kyo baba bamaze ebbanga nga bakikozesa awatali kusasula. Atamanyi waliwo kye bayita image rights nga takyo kiri part of copyright. Nti omuntu bw'amala okufuuka ow'ettutumu ng'ekifaananyi kye kifuuse ky'amaanyi, kiba kisobola okukozesebwa mu bizinesi ez'enjawulo. Agenda n'aligestalinga image rights ze nga yenna ayagala okikozesa mu bizinesi ateekeddwa okujja n'amusasula. Olwaleero mukozesa ebifaananyi by'abasajja mu bizinesi nga temubeebuuzizza nako. Lwakuba Uganda tukyali mu byakusaaga, abantu bakyakitwalayo bati asobola okuleka. So olwaleero bayimbi bangi benkakasa nti tebaligestalinga nga image rights zaawo. Kuba olaba osanga omuntu nga taligestalinga nga trademark ye gy'ayimbiramu oba gy'akoleramu, oli nga taligestalinga nga na kampani ye, tawangayo wadde omusolo ogw'ebibiri ogusobola omweyimirira nti ddala kampani weri eri active. Kati ate ebyo ebigenda mundenye bya image rights bisobola okuba temukola temubitunuulira. Y'ensonga lwaki mukya complaining nnyo mbu sente mu music ziri ku stage. Sente nyingi zemulekende ebbali temukola temuziraba. Brandi zitandise okukozesa ebifaananyi byammwe nga zikolamu sente. Kati ate mmwe temugenda kukola kubanga temufuddeko tunuulira business kusukkakaawo. Zezo sente entuufu omuntu z'aba agenda ofuna ezitali ku stage. Mmwe abakola amakampani ne bakozesa ebifaananyi by'abantu nja bagamba ekintu kimu. Temumanyi kiki ekitwala muntu kuzimba brandi ye gituusa gwe w'oyagala ogikozeseza. Kyandibadde kya bugunjufu n'ogenda gy'ali n'omugandi ajja kukozesa brandi yo. Either kankusasule oba kankufuule partner. Manye nti ngenda kuwa shares zo 20% kubanga brandi yo nnene esobola okunnyamba okukola marketing. Ate bwe mmala engeri gy'oba ng'ofuuse partner wafe obe ng'osobola n'okuba ng'advertising a business on a daily. N'akigatta ku bintu by'akola mu bulamu bwe obwa bulijjo, ate ng'akimanyi nti alina percentage eri long standing gy'asobola n'okulekera abaana be ne bagikola ki, ne bagisikira. So mulekeraawo okujyogajyoganga brandi z'abantu kubanga temumanyi ze zikola ki gye ziyise. Abantu bateekinga risk, abantu baspendinga money, abantu baspendinga time okuzimba ebintu ebyo. Abamu ne famire z'abeegobako nga batandika, ogenze byakuyimba, bintu bya kiyaaye bya bwamalaaya byaki, totusemberera. Olinga ayina ne bakadde babamu abamugamba nti naye watusala. Mu bintu byonna n'ogenda mu kuyimba, omanyi kye kitegeeza omuntu okubeerawo nga famire yamu isolating nga lwa kintu ekyo, emikwano ne gimu isolating nga lwa kintu ekyo, kitegeeza mu bonna tebaali willing kumuyambako kukiggusa kituusa we kikola ki we kirina kulaga. Kati bw'abanga amaze okujja n'akola n'approvinga ne famire n'etuuka ekiseera nga ne ku mikolo baagala atuule mu maaso kubanga ewa kabi gwe bayinawo, n'atuuka ekiseera nga n'abayina abaana be baagala okuweerera batuukira wuwe, n'atuuka ekiseera nga w'amaanyi mu society nti n'omukulu w'ekika kyo oyinza okuba nga tomumanyi nga naye ye bw'atuuka omumanyi omuwa akatebe, eba struggle y'amaanyi, eba haso y'amaanyi gy'aba akubye. Kati gwe wenna abayagala okukozesa product ye oba face ye, oteekeddwa okuba ng'oli willing okubaako ky'oteekawo. Bw'obanga toli willing kubaako ky'oteekawo, kiba kirungi n'okireka kubanga kyonna ky'abakoze nze mba sijja munenyanga omuntu kubanga haso ngimanyi nawe abantu gye bayita. Osobola n'okwesanga nga y'omu ku bantu be wayitangako n'oyagala n'omukuba engwala ogamba onaatugamba ki. Kyokka tayimu etuuse okozesa ekifaananyi kye ku bizinensi yo ate nga tokola ki, tomusasudde. Eryo liba jjoogo kubanga kulingirira ku ttaka lya muntu n'oyagala okutandika okusimbako ebirime ogenda okungulireko nga yeetakola ki, nga yeetamanyi.
na bagamba music oba art property nga bola bebirala era yensonga lwaki baba muwandisa wali ku URSB omuwandisa as an intellectual property. So intellectual property y'omuntu oyo lyozanyira ko nga tolina ky'omuwaddeyo omanyi kiki ekitwala okugizimba ng'olowooza lwaki obatokozeza feesi yo kitegeeza naawe okimanyi tesobola kutundira kutuuka we wandiyagaddeko lwaki we wandiyagadde kutunda kati eno feesi eba esobola okutundira kitegeeza waliwo ebiteekeddwamu ebyenjawulo okugizimba okuba ng'esobola okukolera ekyo kiba kirungi n'ogi respecting omuntu n'okola ki n'omusasula. So Maureen Nantume n'abalala abalinga mmwe muli baddembe okusiba abantu bano nga emwagala none temubasiba mubagyemu ssente munoonyereze kampani eziri profitable ezibakozesa ate zibasasudde mubawe kubanga singa temukikole ebizibu ebinadda ku kampani eyo kangeza guziza abantu ebizigo bibookeza na bikisitibula ebizibu oba ogenda biga banako kubanga oli aba yagula olw'okuba alabye ekifaananyi kyo ate nga yeebuuza weewange ekifaananyi kyo wakiraba lwaki tewakola ki lwaki tewayogera okitegeera. So tugende maaso ne moves ngezo kubanga twongera okutereeza industry bijja kutuyambako tuwa direction endala buti abayimbi we basobola okufunamu ssente nga tebagenze ku stage. Olwaleero gyatunuulira ekifaananyi kya Spice kirina amazzi ge kyatunda ne kigakomya eri mu bbanga okitegeera nti abantu bagala abagagula gatambula omuntu asobola okuba kale babe nga bakusasula either nga ambasada oba nga bakuwaamu shares osobola okusigaza lubeerera n'obanga ogenda kukola ki tambulizaako obulamu. Mwebale nnyo mwenna abazze ku mukutu gwaffe guno ogwakasirya Adam Card Official asheyalinga layikinga komentinga kyotategedde buuza oba kyonna kyewandiyagadde okutubuuza osobola okiteeka mu comment section ne tujja ne tuzisoma ne tuba nga tusobola okuba nga tukuddamu n'abalala ne tuba nga tutambuliza abamu ki ensonga. Mbaagala nnyo bannaaye mwebale nnyo.